Bannange neeyanziza nnyo, neeyanzeege okutambula nammwe, era nja tambula nammwe nga bulijjo. Omulangira Basammula, manya n'omulangira ye YouTube channel. Nabagamba ku YouTube kwendi, ku WhatsApp kwendi, ne Facebook. Njagala abatulaba era abampuliriza n'abandaba essaawa zino abaakajja ku omwana ttu munange abakulaba ennaku ezo. Waliwo omwana eyankubidde ku luleereetu n'aŋŋamba nti omwana oli ow'obuwala munange, abantu sooka obeebaza okwagala kuba bakwagala. Bannange abatuwuliriza era abatulaba, nsanyuse nnyo okubalaba era nina essanyu lingi okubeera nga mutugoberera era nga mufunye okumanya n'okutegeera. Mbeeyanziza nnyo, neeyanzeege. Munange omwana ow'obuwala, waliwo abaŋŋambye nti abaana ab'obuwala twagenda tugamba nti empewo ya jjajjaffe Bulamu ewunyisa abaana ekivundu. Kituufu ddala. Empewo ya jjajjaffe Bulamu erina okuwunyisa abaana ekivundu. Lwaki? Tebagimanyi era bwe bagenda gye bagenze babategeeza kimu nti ekyo kitambo. Ekitambo kyavaawa? N'omulogo alina ennaku. Weerabidde ennono yo, obuvo n'obuddu. Teri kika kitalina mpewo eyo gye bayita ekitambo. Sooka olindeko. Mwe abatulaba era abatuwuliriza, mwe bajjajja mwe babaziika mu ggulu? Era mwe abatulaba, mmwe era abatuwuliriza, mwe bakitammwe n'abaana bammwe mwabaziika mu ggulu? Emizimu egyo, emizimu egyo egy'obujjajjammwe, egy'obujjajjaffe, empewo zempewo ezibayita empewo. Yawula omuzimu n'ekitambo. Ekitambo, omwana ow'obuwala, gw'obadde okimanyi nti ekitambo bajjajjaffe babireetanga oluusi kutabaala? Kituufu nnyo ddala. Ebiti, ebitambo bya mirundi mingi. Bajjajjaffe bagendanga okutabaala olw'embeera lwawaka. Oli yagendanga n'atabaala ekitambo eky'obuzadde. Nga bagenda kuzaala baana, ng'abaana kati nga mmwe abaana ab'obuwala ng'ogenze w'omusajja nga tewali sente weeziri, naye abaana babuze. Abaana babuze. Jjajjaffe n'agenda n'atabaala ekitambo eky'obugagga. Ekyo ne kibeerawo awaka. Ng'era ffe bwe kati nga ffe mu kika ekyaffe ekitambo eky'obugagga tukirina, tuzirina, tuzirina, kubanga jjajjaffe yateekateeka ekitambo ekyo. Tekyali kyakusera, kyali kya byanfuna. Mwe mukirina. Genda mu maaso. Bajjajjaffe ne batabaala ekitambo eky'obukuumi. Olwaleero buli omu waali alina obukuumi. Ekitambo ekyo manyi mbibamenyeramenyera mubitegeere, nabaga mujja kumanya ate mutegeere. Kati njagala mumanye olwaleero ekitambo ekyo obukuumi mwakikola ewammwe. Leero byokola, bw'okola bizinensi zifa bufi. Bwe bazibba. Bwe bavaawo nti abaana tuzaala bafa. Bwe muvaawo nti abaana muzaala bafa. Sooka olindeko. Waliwo wogambidde wali nti ekitambo kino bakireeta kuzaala. Si kyekizaala, wabula okubeera awaka, okuteekateeka ezzadde eryawaka. Erya famire eyo. Ah, bajjajjaffe baatabaalanga. Olwaleero ezzadde. Omanyi nti abaana ab'obuwala mulina obuzibu bumu. Olwaleero mulema okumanya okulondola bajjajjammwe abaasooka mu sooka nti baleeta empewo eyo nga famire eyo jjajjammwe okuzimba ekika nammwe nga bwe muli, nti era mulimu ebika ebimu muffe tuli batono, tetuwera. Ate mmwe abaana ab'obuwala ne muggyamu embuto kubanga ofunye omulangira, omanyi ofunye kya bbeeyi, ate nga waliwo n'omulala, n'ogenda n'oggyamu olubuto, ate omwana n'abula, ne weekwasa nti bakola ki? Bakuloze. Bakuloze. Bannange, musooke nga mumale okununuuza kyogenda okukola. Sooka nti bagamba muteeke amazzi mu kamwa, osooke obale nti ddala mulangira ona gwengenda ozaalira omwana ye mu kika kyaffe tuli bameka? Ye basenga abakyovola mufa n'abaana mu mbuto. Abaana ab'obuwala kati temukyayagala, muwoza temukyayagala kuzaala kubanga temunonooza. Ogenza ozaala omwana ono n'omuzaala, kitaawe takuwa buyambi, nogaaka ngende ewamulangira nzaaleyo, era n'ozaalayo naye nga takuwa buyambi, naye ng'ate olina kyewasooka okukola kyeweerabidde. Genda mu maaso, omwana omuwala. Kati ebitambo byaffe ebyo bisatu bwebituuka awaka, buli kimu kiba kirina omulimu gwakyo ogwakireetesa. Ogwakireetesa. So si tebaleeta kyakusera. N'abalina ebyokusera nabyo gyebiri. Ebyo byowulya bikinene kyawanga. Ekyo kyekitambo ekikola ki? Ekisera. Ate nabo kiriko bannyini kyo abakireetera ensonga eyo. Era mwe balina okukola ki? Okukola obulombolombo obulombo obwo. Bwabwe ng'ekyo ekika kirina Bannange, okukozesa obulombolombo. Ekitambo ekyo ekyakinene kyawanga nga kyekitambo ekyo. Naye kati ab'ennaku zino bagaha ewammwe nno mulinayo ekitambo. Ekitambo. Temusooka kwebuuza. Tononoozezza. Kumanya ekitambo ekyo Kyaki? kiri kitya? Kyajja kitya? Obulanga ogenda bakusaba embuzi, leeta bino, okwate ekitambo kya jjajjaawo. Okikutte. Ate nebina byonna biweddewo. Ng'otandika kufuna kivundu owunya. Nakyo kiva ku ekyo ekivundu okuwunya. Obadde ogamba kivaawa? Ensonga eyo. Bannammwe nno abatulaba, muwulirize akantu ako, muwulirize nnyo. Okuwunya kuva ku nsonga eno. Ku nsonga eyo ya kitambo kyaffe, ekivaamu kugwa nsimbi. Bw'omala okufuna ensimbi, bw'ovaawo, kwe kuzaala ebyana ebikenena endusu. Tweyanzizza nnyo, tweyanzi.